with horns, with a tail, by the way, who is from somewhere in those lands across the seas, and is the one coming for you. He's the one confusing you. He's the one who has taken away your mind back to the Silicon Valley through WhatsApp, Facebook, Twitter, or X, or whatever the case. He's the one you are paying your tax to, allegiance to, the beast of the Bible. He is the beast. The white man is a beast, and treat him as such. I have no qualms about that kind of thing. This is the rhetoric the young African, the black man should learn. Tukwaniriza nnyo olunaku olwaleero tulina omu ku basajja bannabyabufuzi, historian, ate nga y'omu ku businessman abakolera naddala mu kibuga eky'Embaale na Misindwa ne mu Eastern Region yonna. Kimuleesezza ajja kuba twanjula program maaso awo, naye tusaba asobola okuba nga ate abuuzaako kuba tulaba. Ate tumanyi ali comfortable mu Luzungu, mu Lumasaba, oba ajja kwogera olulimi Oluganda. Lwonna lwayagala. Oba n'Oluswayiri. Lwonna lwayagala ajja kuba tubuuzaako. Rastafari tusaba otubuuzeeko. Who jobless no man curses Majesty Emperor Selassie, the Iron Lion of Africa, the great mighty race in the world, according to the Bible, Genesis chapter 10 verse 6 and 8, the great civilizations were brought by the son of Cush called Nimrod, the great emperor of the world, who conquered the eastern side, the towns of Nineveh, and built up the greatest town of Nineveh. He moved on to Japan and established a kingdom of the shoguns, the black people. And that's why when you are in Japan, you will see names like Mosira, Wamukota, Yamato, Nakato, and many others because of chapter 10 of Genesis, chapter 10, verses 8. Read on and you will see. Book of the Bible. Yes, that is it. But you people don't read. This is, that is the trouble you have. You don't read. Or if you read, you don't analyze. You see, you don't get deeper perceptions of what has been written. So that's the trouble. So don't read the Bible in simple verses. Read the whole text and the story. What I say is the black man is a great man. The black man is the first man. And you can prove that through any research. Any empirical scientific research. The great pharaohs of Egypt, Ramses II, Ramses IV, Tutankhamun, and many others were black people. And we can prove it today because the mummies are still there. The bodies are still there. In Egypt. 5,000 years ago, they are still there. You can prove from the skins, from everything, the carbon dating. The DNA. And the DNA, and you will know that these were black people. So black man, great man. Black woman, original woman. I thank you. Oba mwagadde mu Luganda. Okabaweera. Era mu Luganda mbadde mbabuuzaako mu lwaffe Amharic ne ngamba who jobless no man curse His Majesty Emperor Selassie, oyo ye Emperor, His Majesty, Imperial, His Imperial Majesty, him. If you abbreviate the words His Imperial Majesty, then you get the word him. The great prophet, the leader, the black man who abasooka ne batuwa enjiri eyaffe. Ate nkugambe nti nno n'obuwangwa bwaffe obwa Afrika bwonna butandikira wano, ensi yonna butandikira wano mu Afrika. Omuzungu talina obuwangwa, Omuhindi talina buwangwa. Bw'ogenda mu Hindu temples bonna ate bajulira Afrika. Bonna bajulira Afrika. Genda osome eby'Abahindu ojja kulabanga, soma eby'aba Buddhists bonna bajulira Afrika. Mbadde mbawadde n'ekitabo mu Luzungu ne nkugamba nti nno olubereberye bayita bwe batyo mu Luganda, olubereberye, ogende mu mulyango ogw'ekkumi ate n'ekisumuluzo ky'omunaana ojja kusanga omwana wa Kush gye bayita Nimrod. Kati tuli mu Bayibuli lwakubanga nze mmanyi nti nno mumanyi Bayibuli. Abantu balooza barasta tebamanyi Bayibuli. Ate tusoma ki?
ffe tusoma bitabo byonna Qur'ani ne Bible ojja kusanga mu Nimrod nga ye kabaka Ssekabaka eyasooka mu nsi mwonna nga ye yazimba ekibuga kye Ninave n'abaawo n'agenda ebuwarabu n'azimba n'abaawo n'ajja wano mu Iraq n'azimba ne Bungereza n'abaawo abaana be ne bagenda e Japan ne mbabuulira nti nno mu luzungu ne mbabuulidde ne ŋŋamba kyova olaba ba shoguns bano ba emperor ba Japan bw'obasanga n'amaanya gabwe na mu Japanese kati amaanya gaabwe gaffe ga wano osanga bamuyita Musira Wamukota Yamato Nakato n'abalala bwe bati Toyota gona manya gaffe Mitsubishi n'ebirala byonna bwe bityo so njagadde mumanye nti n'obuwangwa ffe tetwagala ddiini ate tulinga abazungu ne tuleeta ddiini okujjako tusoma ebiri mu bitabo ebyawandiikibwa ebya Katonda Bible Qur'ani mantras n'ebirala byonna tukkirizaganye nti nno ebitabo bya Katonda obujulizi bwe muli abantu abasinze okubeera mu Bible ababadde abagezi ennyo bonna bazaalibwa mu Africa gwe ŋŋamba omwana gye bayita Ismail yali mwana wa Ibrahim naye nga maama we mwani si muddugavu maama we muddugavu so bano bakojja baffe iziti bakojja lwakubanga abawarabu abawarabu si bamisiri bamisiri bonna baali baddugavu so bano abawarabu kyova olaba ebuwarabu bw'oba ogamba Saudi Arabia oba olimbye babayita Sud Arabia Sud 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 Arabia Black Arabs Sud mu Luwarabu kyekigambo black ekintu bakiyita Sud bwe ŋŋamba kiri ekiddugavu nga tugamba Sud kyova olaba Sudan land of black people abantu abaddugavu Sudan okiraba ekyo otegedde bulungi so bw'oba agamba abawarabu bano ab'e Saudi Arabia Sud Arabia abawarabu abaddugavu okiwulidde mwe muva nabi omulungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mukiwulidde ekyo njagala mutegeera ebintu bino nti nno omurasa asoma Qur'ani asoma Bible n'ebitabo byonna ate n'abaawo n'agenda n'egyetuyita natural scripture kyeki bwe ntunula olusozi Mount Elgon ebyo bya luzungu naye Mount Masaba wano ne ŋŋamba Allah weebale nnyo okumpa olusozi luvaamu amazzi empewo ennungi emmere yonna n'endya ne neebaza Katonda bwe ndaba oluzi ne ŋŋamba Katonda weebale nnyo weebale nnyo subhana Allah nti nno ompadde mazzi gano okunywa eyo bagiyita natural scripture ebyewuunyo bya Katonda byakoze ebirabwako n'obulamu bwo bwennyini buli kitonde miraculous buli miracle okiwulidde eyo bagiyita ffe mu barasta natural scripture ne tuddako scripture ey'okubiri gye bayita written scripture kakati written scripture eyo ya bano rebels what we call in English creation rebels sikimanyi mu Luganda okukitafuta abawakanyi ba Katonda abawakanya bya Katonda kyova olaba bateerawo okuwandiika ate emyaka tegiyise mingi ndowooza myaka nga 19 gyokka okuwandiika batandika ne bano ba Hindu mantras ba Hindus ba Buddhists ne tuddako Bible ne tuddako ne Qur'an lwakubanga bano bawakanyi Katonda kwe kuvaayo n'agamba kamba wandiikire kankole ntya kamba wandiiki ebiwandiiko ndowooza bali birabangako n'atuma bannabi n'atuma Nabi Isa alayhi salam n'atuma ba Musa alayhi salam abamusooka Ibrahim alayhi salam Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'atuma oluvannyuma lwa Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'atuma eyamuddirako Ahmad Mirza Ghulam Ahmad naye yali nabbi owulidde bano ba Ahmadiyya obamanyi oba yali kyewagula olaba kati omanyi ba Ahmadiyya
je bali existing wane mbalo webali naye omanyi nabi je batume Buhindi Ghulam Ahmad nabi Ghulam Ahmad Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Hazrat Mirza Ghulam Ahmad igenda mu Google mu bisome bwoba maoroza nti no nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye yasembayo naye wano mu Africa abaddugavu baffe ngabo be basinga bunabi nakati abanabi bakyaliwo omanyi otya nga nze siri nabi ati nabi abeerako n'ekitabo kye yajja nakyo Rastafari ate ekitabo kyendeeta kino kyeŋŋamba kino eky'olurasta gwe omanyi bayibuli wagisomako nagisomako naye omanyi bayibuli yennyini erina ebitabo bimeka 266 nga okusooka bano abakoloni nga bajja wano ga Babylon nga gajja wano nga galina ebitabo meka 72 72 mu bayibuli yennyini eyaabwe gye bayitanga Jerusalem Bible kakati yaba Babyloni lwakubanga bo bakyusa barivisinga ne Bible oyinza okurivisinga Quran kisoboka bali ba Babyloni bano bagenda kujjawo Quran yonna naye omuntu Nabi Muhammad je yasomesa ne Katonda Allah subhanahu wa ta'ala yabateekamu obuyinza Quran yonna eri mu mutwe ayinza okusoma Quran yonna okuvira ddala ku Al-Baqara n'ekitabo ekisembayo okiwulidde ssebo so ekyo kyenjagadde mutegeere nti nno byenjogera Bayibuli eyasooka eri waffe Ethiopia okiwulidde awantu we bayita Lalibela mujja kugendangayo mulabe mwe bajournalist mutambula Bayibuli eyasooka yennyini gye tuyita Pipe ng'ebitabu byonna eri mu Ethiopia ebitabu mu Bayibuli babijjamu abazungu babijjamu ebisinga njagala nkubuuze ebitabu ebisatu eri wakati babijjamu gye baleese wano juzi 1880s yalina ebitabu 72 kati gwegenda obuuze pasita yena Bayibuli ya Jerusalem erimu ebitabu 72 lwaki kati mulina nkaaga lwaki omukaaga bino babijjamu nkugamba ebimu Tobiti Macbeth n'ebirala babijjamu byaki okiwulidde babijjamu byaki gwe ebyo journalist ojja kubabuuza bo bakubuulire omwaka 1611 omuzungu naayita conference ey'okukyusa Bible ey'okurivisinga Bible najjamu ebintu ebimu bagikolemu copy nga bwolaba bakyusa tteeka mu parliament nga ffe abaparliamentarians mubikwatako nnyo n'agenda n'akyusa Bible omwaka 1611 bakyusa biki kyova olaba olwaleero ofuna Bible nti no King James version ate Bible Quran naye erimu King Nabihu version wali ogirabyeko eriyemu oba Quran nti no eno eri amaswahaba bwati tikisoboka so ebintu ebimu mu questioning ffe tumanyi nti no Katonda eyatuwa Bible n'atugamba nti no tukole kino na kino naawa Nabi Muhammad Quran kola kino na kino na kino ffe byetugenderako naye toyinza kutuula kati n'okyusa munno tekisoboka ate ne mu Bayibuli mwennyini toyongerangako oba n'otoolako okiwulidde naye bo kigambo kirina kubeera nga wekiri nga bwekiri nga Katonda bwe yagamba naye bo gatuula simanyi London wa nibakyusa singa bakwata ku Quran baali baatemptinga okukyusa naye nebigaana lwakubanga okugijjawo omusiraamu amanyi buli kantu konna yajja kuzzaawo olaba saala ya Katonda ekitaffaali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe naye naggwe ogamba otya bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yaumidin okirabye ekyo so nga bakopa byaki bya kisiraamu yes newankubadde nga Yesu yagamba bw'atyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabigaana naye naffe wano omuddugavu
omuzungu okujja wano nga asanga muddugavu aliko natural scripture omugiswa ali wano ng'atunuulira olusozi n'agamba Katonda weebale olusozi luvaamu mmere luvaamu mazzi luvaamu empewo ennungi okiwulidde ssebo kyenjagala mutegeere tewali okugamba nti no mu Africa yali bagawadi yali heathen yali biki ebyo bya buvumu byerere njagala mutegeere ekyo fe nga barasta ekyo kyetubuulira abantu okutya Mukama waffe Katonda subhanallah ne bannabbi be ate nga bannabbi bonna n'abaddugavu singa osolamu nti nno twagala bano abali kaladi boka ate omanyi otya nga gwe nkubuuza Nabbi Musa yali muzungu yali muddugavu yali muddugavu okiwulidde Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali muddugavu kyova olaba kyali kyangu nnyo abawarabu bwe bamusumbwa ne bagamba nti nno nabbi ono ndowooza lwaki tatufaanana nnyo n'agoba abantu be bajja Ethiopia bamaswahaba bona ne baddukira Ethiopia kiwulidde njagala kabaka abaali bamuyita Ashama ate nga wa mukwano nnyo wa mukwano ate n'oluganda lwakubanga baali baddugavu bo bajja buzi njagala Africa yamanya nti no that is a natural scripture n'amanya nti no eri Venus bagiyita Sulwa mu Lugisu ogamba nti no omuzungu yatuleetera obusomi naye fe abagisu wano twamanya nti no eri gune munyenye eyo bagiyita Sulwa which is Venus, planet Venus yali amanyi nze jjajja bwenkula n'agamba muzzukulu wange tunuuliranga omwezi nga gutandika tunuuliranga ki omwezi bweguba oludda lwa right nga uyimiridde ogutunulidde oludda lwa right bwerukkirira omanya nti nno waliwo emitawaana egijja okubeerawo nnyo wegenderezange
okiwulidde naŋŋamba omwezi bwegume ozito kumeruka bweguba guzze olunaku lwegulabikira singa oba ogulabye tuulanga awaka ate olaba omupaasa avaamu n'agamba ebyo bya shetaani biki naye n'omubuuza n'ogamba omwezi oguli waggulu guinfluencinga ebintu ebiri ku nsi gutya olaba tides mu ocean guzi-influencinga abakyala omwezi bwegulabika kiki ekibeerawo ate omanyi nti n'abakyala obutonde bwabwe bugendera ku mwezi kyova olaba bagamba nti no ali mu mwezi okiwulidde ate olaba omuntu nti no yasoma biki ebyo tabitegeera natural scripture Rastafari eyo ebeera natural scripture njagadde bamanye nti no fe eyo tugiyita mu rasta liviti totanga ekintu kya Mungu kyateesewo omuti togutanga lwakubanga waliwo gye tukuwa gwe naggwe n'oguwa ffenna twegabirako tugabanana nga ffenna nga bitonde bya Mungu tugabanana nze nguwa carbon dioxide gwo ne gumpa oxygen okirabye ssebo so livite totanga ekisolo totanga biki kyova olaba omusiraamu bw'agenda okutta ekisolo alina okusaba alina okusaba n'agamba Mungu subhanallah ngenda kukirya sita kya bwereere naye gwe osanze awo embwa osanze embizi osanze biki otabusi nalaba abaana abasiraamu okuva ewange lwakubanga tebaasoma bulungi Qur'ani bwasanga embizi ku kkubo tino sheitani agikubirawo ekitonde kya Mungu tukitanga nabbi abagamba nti newebeze uwo ng'ennyota giruma naye ng'eyagala amazzi ng'olina ebbaafu gy'otakozesa giwe amazzi enywe ekoleki egende naye omwana omusiraamu w'ennaku zino bakugaana kulya si kukitta no n'omusota omusota edda bajjajja baffe nalabanga jjajja ow'ekikazi nga azaala maama ayogera n'ebisolo n'abisaba n'ebigenda omusota guyingidde n'agusanga mu nju yali agwogeza fuluma naffe nze nga nkyali muto yesi nga nkyali muto maama yambulira ye mwennyini maama nga tanafa naye nga nkuzeemu nga bagenda okulima kakati nze ndikaana katondooza myezi oba 2 oba 3 ena bateekaawo nga balima naye emirundi 3 ng'emisota gijja negineezunga nejebaka nange kakati maama bwe yavangayo mwennyini yaŋŋamba yasabanga taata nagwo olezeeko obulezi nange ndekera omusota gwavanga kunze negugenda okiwulidde emirundi meka 3 maama ye mwennyini yambuulira okiwulidde ndowooza n'ebyamagero bino byetukola bino Katonda byatuwa okukola okwogera biki byonna lwakubanga Katonda bwatyo lwaki omusota emisota tejannuma okiwulidde naye baali bagyogeza negivaako negigenda mu bulungi tebagukubye wadde gugenda omusota gw'omwana ogwebase n'omwana omusajja omugisu omuganda yamanyanga nti no togutta bw'ogutta omwana afa lwaki guvuddeeyo negujja negwebaka n'omwana ate nga tegunamubojja akiwulidde ssebo Rastafari ebyo ffe byetubuulira ebyobuwangwa singa osanze emumbwa ginyweye ddagala eryo ddagala lyaffe kati abachina bakajja muno ne herbal medicine naye kululinga omuzungu gano ga Babylon gakusomesa nti nno eddagala lyodde eryaffe ery'ekinansi ery'ekiganda tonywanganga liri sheitani okiwulidde kyobula babantu bafuna obulwadde obutali bumu biki ne balwala naye ffe abasajja abalya abakulira emumbwa netukulira ebintu byaffe ebyobuwangwa eby'emiti tetulwala webale nnyo ssebo so Rastafarian asoda kwanga atatunyunyulako ebikwatagana n'Afrika ne gye tuvudde naye twagala tumubuuzeko lwaki tukyali mabega nnyo civilization etandikira mu Afrika mu nsi nga Misiri, Ethiopia naye lwaki Afrika tukyali wansi nnyo
webale nnyo ssebo. Ekisooka civilization ya Africa nkuwadde ne muki mu Bayibuli ne mu Quran. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abantu be yabaddusirawa mu Africa nga hoteli developed mu Ethiopia. Bano agayudaaya gano Yahudi gakulidde wano naye go mabbi nnyo ne gabba ebintu byonna Misiri. Olunaku wasomako ekitabu kya Exodus. Olunaku gagende sebo gabba ebintu byonna bigoldi biki byonna. Ogenda okusoma Bayibuli ejja okubuulira bino. Omuyudaaya wabeera wonna mubbi. Chovola begaza bali kutta abantu no kubabba. Okiwulidde? Era teweyunganga kono omuyudaaya Yahudi shaitani rajim. Shaitani kabisa. Abo ba shaitani benjiri bensi. Abayudaaya abali mu America. Abasinga half of the world's Jews are in America. Chovola ba America buli wantu wonna kati batta bantu baffe. Olowooza America yogerako ate ye bafandinga. Okiwulidde? So we condemn you in the mighty name of Jah. Yokiwulidde? Ono omuyudaaya. Omanyi 1903 Omungereza n'ayagala okubaleeta wano mu Uganda mune Karamoja. Twandibadde mu buyinike bambi naye who bless no man curse. Katonda n'agaana n'agamba ganaga Yahudi tegajja kugenda mu Africa. 1904 agamu bagatwalako amatono mu South Africa jegali gakyaliyo naye gasumbuwa nnyo South Africa. Olabe bya apartheid ebyo byonna ngoge galeeta bwegatyo bwegabeera agayudaaya. Era nyinza n'okukuwa history ate ng'eri mu Bayibuli mwennyini. Abo basi banyazi babbi omuyudaaya gyabeera wonna mubbi. Simanyi oba lwaki bantu bagamba nti abo bayudaaya ate nga bo be batta mukama waffe Nabbi Isa alayhi salam. Bo be batta Yesu be bakola olukwe. N'abano aba Babyloni okuva mu Roman Abarumi bennyini ne lwakubanga ye Yesu yali a preachinga fairness, peace and equality, peace and love. Ne bamutta. Lwaki bamutta? Lwakubanga bagala mazima. Ekyokubiri nti nono muddugavu. Okiwulidde? Batta Yesu lwakubanga yali muddugavu. Yesu yakulira wano ewaffe naye yige empisa. Owulirako ekibiina kino ekiri mu Africa, mu Egypt, kye bayita Muslim Brotherhood. Amanyi nti nno ekibiina ekyo kiri myaka 13. Emyaka 13 baali bakiyita Esen's Brotherhood. Esen's ESSEN Esen's Brotherhood. Kyekyasomesa Nabbi Isa, kyekyasomesa mukama waffe Yesu bye yagenda okubuulira eyo. N'agenda n'abibuulira. Agayudaaya ne gagamba ndo mu Africa ono afadhali tumugjewo. Ate nga bagadde n'okumuta ng'akyali mwana muto. Katonda namuddusa n'amuleeta eno ate yasoma n'addayo okubabuulirira ne bamutta. Okiwulidde? So omuyudaaya muzibu naye ate omuyudaaya bamukolomera. Kankubuulire kino alina ekikolimo. Nkubuulire ekikolimo. Bwe baali batta Nabbi Isa bagamba batya? Ne bagamba Omuruumi ono Pilato ne bagamba affe tuwe tumutte ekiraamo kyonna kidde kuffe. Kiri mu Bayibuli, genda okisome. So omuyudaaya oyo wa kiraamo mukolime oyo alina okufa. Bwabeera wonna Yahudi alina okuttibwa newankubadde ng'atutta ffe. Okiwulidde? Oyo tomuleka. Omuyudaaya wakufa, ekikolimo kiriwa? Mu Bayibuli. Mutte ekikolimo kibeere kwani? Kyova olaba omwaka 77 AD nga Yesu yakava amase emyaka 77 negediima agayudaaya ewabwe eyo mu Israel negediima naye abantu ba Nabbi Isa ba Yesu abaaliyo bo baddukira mu lusozi nga luno. Ayaya General baali bamuyita Titus, General Titus yabatta abasinga ne badduka ne bagenda mu America ne bagenda mu Russia ne bagenda buli wantu wonna. Kati bo be bavuga Russia ono Putin mu Yudaaya
mu America ne mu Europe toyinza kuvuga nga toli mu Yudaaya oba tolina musayi gwabwe. Oyinza okugamba Obama yali muddugavu. Gwe ngamba jjajja wa Obama omukazi si mu Yudaaya. Jjajja we yafa 2007 oba 8 awo nga Obama ajja ku ntebe. Jjajja we azaala maama we mu Yudaaya. Nigagenda okutta bantu buli kantu konna sente negazikwata World Bank degakwata bwegalaba abawarabu baleeta banka gagala gajitte actually bagiyita Islamic Development ate ng'ewaayo bwereere yo teliko interest magoba tegaliko naye bagezaako nnyo babitte byenjogera bino kati mbawo obwongo. I want you to enlighten yourself and wake up. Bob Marley say wake up and stand up. Njagala standing up. Lecture z'empaayo zino lecture ngeno saagala abaana baffe abaddugavu bagoberere bugoberezi nti no bagoberera agayudaaya gano byeboogera oba wazaapo bazuga bagabo bonna bayudaaya bayahudi abo bonna bayahudi okiwulidde ate gwoli wano oli kubawa emisolo eri mu Silicon Valley gwe yabawa emisolo n'ovumirako abantu ng'obawa emisolo ba Facebook Twitter simanyi bi X ebyo byonna ebya Elon Musk n'ebirala ebyo byonna by'abayudaaya oba bakuza era Bible mu Revelations ekyogerako nti nno buli kantu konna akasuubulizwa mu nsi yonna kalibeerako stamp yaabwe eya 666 okiwulidde sinza ayogera obwo bunnabi bwa Mungu okiwulidde so sebo ffe barasta ebintu byetwogera byaffe bya kiddugavu ate ng'omanya nti nno Katonda yatonda omuntu omuddugavu okusooka nina bwino nina evidence abazungu bennyini bajja wano ne basanga gana amagumba katugambe Australopithecines amagumba agedda mujja kugenda mu archaeology ebyo mubimanye era ne elemental archaeology I think mu secondary wetwali tusoma kululi I think S1 S2 Aleman twavaawa olwaleero yinza okugenda mu Ethiopia amagumba gano nagalabako ga Lucy amagumba gano ga ape the first ape gadetinga milioni emyaka milioni 3 agafa ge Uganda Pithecus morotothensis nga gali myaka milioni 2 myaka milioni meka 2 ekiraga nti nno Katonda yatandikira wano mu Uganda ebyo byonna mulinga abatamanyi Uganda Pithecus morotothensis wane moroto ne bagenda ne kangole thensis byonna webiri nga amagumba ge gasingira ddala emyaka mingi mu nsi yonna naye bwogenda ebuzungu Peaceman ali myaka emitwalo 30 awaffe wano milioni 20 bwogenda eno abachina bana chebaita Pithecus I think Pekinensis emyaka emitwalo 6 joka kyovolaba n'omuzungu amanyi nti nno ffe twava mu Africa okujjako mutation nga bwolaba omuntu bwazaala babayita batya albino mu Luganda sibimanyi namagoye bwazaala those are mutants kyovolaba balina skin mbi naye skin y'omu Africa erisola omanyi waliwo sola njagala olabe emabega we kamera atambuze alabe zisola eziri waggulu awo eziri waggulu emabega wange alabe nga ziri white oba black ziri black sola zizo ku nyumba wali emabega ziri wa black kyovolaba your skin black is a solar absorbent rather ekiwulidde ekyo so gwe omu Africa oli charged bulungi nnyo oli solar panel kyova olaba omukazi omu Africa ayinza n'okuzaala abaana 15 ekitaliwo mu bazungu
tekisoboka lwakubanga they are not charged naye ffe obuddugavu bwaffe buli milioni 15 gye tuyita melanin. Omanyi melanin? Kakati zi melanites ezo ziri milioni 15, abamu ziri milioni 18, abamu 17, bwe batyo depending on your skin texture. Okiwulidde? So omuntu mu Africa you are the strongest. Abazungu bagezaako bano Abangereza nga bacolonizing America ne basanga aba America abali eyo bazinja the Namahawks, the ninjas n'abalala bano bwe babatwala mu mines mu Appalachians. Bwoba ogenze mu USA waliwo the mountains baziyita ensozi baziyita Appalachians mountains okulima coal n'ebirala ne gold bonna bafiire eyo ne bagenda mu Ireland. Kyova olaba olwaleero Omungereza akyalwana ne bano ba Irish. Okiwulidde? Ayagala kubeefuga anti ne babajjayo ba Irish abo ne babatwala America bonna bafiirayo nga tebasobola. Kaakati ne bajja Rastaman omuddugavu Buffalo Soldier ne bamutwala eyo ayaya yakola eyo bagezaako afe nga tasoboka. Omusajja agenze wansi awo tewali ttaala kululi emyaka egiyise 3-2 agenda wansi eyo daalima n'abijjayo byonna ne bamutwala mu bikajjo ebyo byonna ne balima okujjako omwaka baddugavu nabo ne batandika revolutions okwekalakaasa. Ennekalakaasa yasookera ddala mu America yali 1831 n'omusajja bamuyita Natty Dread. Ky'oba olaba ffe enviiri tetusala oyinza okutwiminga naye tusala n'ojjako. Abarasta temulaka? No. Oyinza n'okuleka dreads. Kati omurasta oba kusanga ne Shaolin bakola batya mu kirasta? Gwe ye musiru. Gwe ye musiru. Osala otya Shaolin? Olowooza Katonda omusiru yakweteekako enviiri? Omanyi nti no enviiri zino ziri coolant, ziri radiator. Empewo bw'ejja n'eyingira muno egaaniramu somehow ne coolinga. Ate kankugambe lwaki Katonda yateeka senses zonna eziri fragile naziteeka ku mutwe wano. Ennyindo ziri ku mutwe, amaaso ku mutwe, okuwulira ku mutwe. Lwaki? Lwakubanga tewali, si kyangu nnyo ekintu okuva waggulu n'ekikukuba. Si kyangu. Ne bw'otuula mu muti nga guno olina okwegendereza. So si kyangu. Kyova olaba senses zonna yaziteeka ku mutwe. Naye n'ateekako ne radiator. Radiator yeriwa yenviirizo. Okiwulidde? Naye n'ekyokubiri eno radiator si ya mpewo yokka. Waliwo okuva ku njuba rays ezitali nnungi, gamma rays, x-rays, whatever rays, you know them, about 12 of them. Enviiri zikwatirira. Waliwo ezimu eziyita mu clouds nezika. Kakati enviiri zikola zitya? Zikwatira. Kyova olaba mu Africa enviiri ze ziri kinke. Okiwulidde? Kinke singa zino z'abazungu eziringa omukira gw'ente. Ezaffe ziri kinke nga zikwatirira the rays, the radiation, solar radiation. Okiwulidde? So omuntu omulungi n'abazzukulu bange togezangako mwana wange nosala enviiri nti nosaze sya Shaolin. Ate njagala nkubuuze ekigambo Shaolin kyava wa? Kyava mu ba Mongolians, Mongoloids. Very good. Omusajja nga tukyali bato, omusajja yakubanga ebikonde chukuzu n'ebirala kungufu nga bamuyita Shaolin. Kaakati bwe bakubagana nga ona akwata nviiri ze n'azinyweza n'amukuba ebikonde. So n'asala n'ajjako ne bamuyita Shaolin yasala nviiri n'ajjako. Kaakati bali bwe bakuba nga ye adojinga. Singa oba omanyiko bya taekwondo n'ebirala. Nze nabyeyiga nnyo nga nkyali muto. So Shaolin neviiraawo. Kakati olaba n'omu Africa wano nti nasala Shaolin nga tomanyi ne history y'ekintu. Omwana omutoto musalanga oba omwonoonye obwongo. Lwakubanga radiation eno eyita mu clouds nekka ku nsi
omanya nti no ebe yonoona omwana ate lwakubanga nga sikalupu ekyali nto. You see that? So mwana wange tosalanga muzzukulu wange nali ntutta abaana ku ssomero ne batandikako mu primary nti no babasale shawulini nagamba nti no abaana bange nja kubajjako bwoba oli musomesa ndaga etteeka mu Education Act eriragira nti no salamviri ndaga bwoba basaze nja kuwabira lino okubeera enviri zibeera lino okubeerako oku expellinga and radiation of harmful solar radiation. Okiwulidde ekyo kiri scientific kyenjogera kiri scientific simanyi oba obitegeera bulungi. Mbadde nkunyumiza omuddugavu nga bwali creation ya Katonda ate nga yasooka mu Garden of Eden. Okiwulidde Australopithecus afarensis jenkugambye amagumba we gali mu Ethiopia oyinza okugolinga bagayita Lucy ojja kulaba emyaka milioni mmeka 3. Australopithecus zinjathropus ganage Tanzania ne gafewa ne Buganda mu Buganda muno milioni mmeka 2. Australopithecus africanus aga South Africa milioni 1.9 emyaka. Ugandapithecus morotothensis and Congolothensis milioni mmeka 20. Usoge gasinga French professor bwe yajja wano naganonye Karamoja nagasanga Karamoja Moroto kyovola bagayita morotothensis ne Kangole naganeminga mu 2012 Uganda Google 2012 okirabye. So bwogamba Garden of Eden omuntu asooka yali wane Uganda awali buli kantu konna amazzi amalungi climate ennungi buli kantu konna ebibala ebirungi Garden of Eden. Kyovola bafe obutonde tetubwonoona omurasta omulungi obutonde liviti tobwonoona tekisoboka tobwonoona no waliwo ekibuuzo kati waliwo bano bawala abeeruso babakaki nga bagala kubeera nga bali abazungu tyalaba nti dibali terimusanyusa ayagala lino liveeka asigale nga mweru oyonoona oba oyonoona ddibalyo lwakubanga lino liri solar panel lyerikuwa amaanyi. Kyovola balwala obulwadde simanyi bukansa obwo n'ebyokulya si skin yokka. Tolabye abakazi bano abeesiga ebizigo bwe bakaddiwa balabika batya naye olaba fe abali mu Africa nga tuli bulungi abamu ffe twazaalibwanga bwe tuli. Waliwo omubaka omu wa palamenti ate nga mukyala nga nkyagenda mu palamenti n'agamba bizigo ki byoteeka ku mubiri gwe neŋŋamba sabuuni we mmala okunaabira sabuuni biba biwedde bikyokka esaagala ebizigo no naye obalaba kati ndi myaka 6 genda olaba omukyala nga yeesiganga ebizigo ng'atuusa emyaka wadde 5 okiwulidde ojja kulaba nga bwafaanana olususu lwagenda naye ate n'omuzungu emutant bw'abazze wano bagiyita skin tanning aba akyuka mpola okubeera omu Africa olaba ne skin ye ng'ekyuka skin tanning awo eryoke eabsorbinge solar energy okiwulidde sebo byebyo so si kirungi bamama lususu abo no ate togezangako mwana wange togezangako ebizigo ebyo ebirimu simanyi bagiyita batya ebyo byokya skin yo olinga ateese mu muliro newokya skin yo lwaki togezangako ebizigo byonna nga sabuuni ate muli baana bato obe oteekako ebyo byaki. You have the natural beauty you have. Why do you add black is beautiful? Black is very beautiful, extremely, and original beauty. So katenga mwe nga ba MPs. Yes. Mulina mwe ndowooza yonna okupasinga biiru eyo kujjawo cosmetic sales naddala ezirimu element bazijjawo ndaba bazijjawo nga tetunagenda mu parliament ebyo bya National Bureau of Standards ebizigo bino ebyokya skin ebirimu mercury babijjawo mpozi obanga babikola black marketing nabe babijjawo ebisinga tebikyaliwo. You cannot import some
creams with mercury because mercury has a burning effect on the skin. So tebikyaliwo era liriteeka toyinza lwaki bo bennyini tebabikoseza omuzungu basindike no mu Africa ate lwaki weeyerusa Katonda nga yampa omubiri omulungi nagwe ndaba lwaki neeyerusa No, black is beautiful. Remain like that. You are a Rasta man. You are a lady Rasta. Don't change your skin. You are a lady Rasta or a Rasta man. And God gave you that kind of skin. Moses was a black man. Nabi Ibrahim alayhi salam was a black man. Jesus alayhi salam was a black man. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam was a black man. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad was a black man. A black Indian, by the way. The very last prophet of that side. You see? That's why we have the Ahmadiyya in Uganda. And you wonder why I know all these things? I have to know them. The Rasta is there for history. And history is our destiny. The moment bwotamanya ebyobuwangwa Waswahili wanasema asiyejua nini yake ni mtumwa. Usipojua historia yako wewe ni mtumwa tu if you don't know your history then you are a slave. That's why in 1712 a man came up, what they call a gentleman, an American gentry, a gentleman bali bamuita William Lynch n'ateekawo etteeka mu America monna, in America, and he said these black people, when one Rasta man makes a mistake, bring his expecting wife, tie him on the tree and kill him while the wife is watching. It will affect the fetus. Today if you go to Brooklyn, where I've gone, and I interacted with these black Rasta men in New York, Brooklyn, Queensland, where I've stayed many times, I've interacted with them. Because the child inside the fetus receives more shocks more than a living person, and it affects him or her permanently, and it goes through the generation. This is why there is no American slave who has been there for 200, 300, 400 years who has ever come out, a few of them, but not prominently, until Obama came, because he's the first generation. This Kenyan man, yes, I have my son, which is the clan of Obama, in Kogelo. In Kogelo, my son is in secondary. Now, Obama goes to America, gets this white Jew, a Jewess, and gets a child. A Yahud, and gets a child. And Obama Jr. becomes a president. It is not possible for those who went as slaves, because they were damaged already by William Lynch. Go and Google or investigate, or rather interrogate the books. William Lynch, 1712, is the one who brought that theory. And indeed it works. In America, if you have moved, I've moved many states, Texas, whatnot, in Cleveland, in Ohio. I know black people, black men, they don't even want to see you. And yet the Chinese, the presidents of America, have you seen? They have their ancestry. This one, Trump, has his ancestry in Scotland. And he goes back, he's a Scottish. And the Scottish are Celtic. You know, they don't want to say tribe, but it is of a major tribe, like you would say Bantu. They are Celtic. UK has two tribes only. Two tribes, the Celtic and the English, or the Anglophone. Oh. Yes, only two tribes. Now, they wanted to add the third one, the Irish, so that the word tribe comes from three. You get me right? Three. T-R-I means three, isn't it? So they wanted the English, Celtic, and Irish. So the word tribe comes from there. They have planted it here.
Young men like you haven't understood. You call me a Mugisu, that his tribe is a Mugisu. Tell me if Mugisu is not a nation. Because Uganda is a United Nations. You see? Mutesa is a nation, Muganda is a nation. When Reverend Rusku came here and went to Buganda in 1882, before the death of Kabaka Mutesa, he wandered. He saw a court, he saw a parliament, he saw everything, he saw plantations. He writes in his book. You Google the book, 25 Years in Africa, by Reverend Rusku. If you read, you will see what I'm saying. I have it in its original form. It is in my vehicle. You can take pictures for some of the excerpts there. And you will see he moved here. He came up to here in Bugisu. And he named us Bugisu, although we have a Masaba. And he said those are very violent people. They live in the mountains. The moment you want to track them, they run into the mountains. But I have proved, I have no doubt that they are cannibals. You see? You call us cannibals? I will show you. I have the real hard copy in my vehicle. I will show you. I will show you. You can even take a photo and publish. Do you see this Babylon man, this Jew calling us cannibals? Who on earth has no psychology that you eat a dead person? How? How come? The white man is a terrible man. In 1939 to 1945, we are fighting for them in the Second World War. What they called it? This is a Second European War, not Second World War. Did we have any interest to go and fight? No, it is the white man who was fighting. Now, he mobilized us here, especially the British, took us to the east, especially in Burmese. These days it is called Myanmar. Yeah. Now, what they would do, get one Japanese prisoner of war. Then, before the other prisoners of war who were of Japanese descent, now they would kill one of them, slice into small pieces, put in a drum, and then bring black people, black soldiers, rastas. Then they would serve them. You see? Now, that is why many non-black people think that we are cannibals, that an African is. And this is character assassination of the highest order by the British. These Babylonians call it the British. These Jews, Yahudi call it the British. Character assassination of the worst type. You see? And you younger men get this history from us. I don't know whether you will Google and get that kind of message. Where will you go Google? Unless if you put it now on your accounts and then it will spread around the world. The British killing prisoners of war who were Japanese, cooking them, slicing and cooking them, and serving them to the Africans, the black soldiers who were fighting for them. And now, look here, they would release the other prisoners of war. When they went back, they told their people, the Japanese, black people are cannibals. They have eaten up. This is the worst character assassination. And yet you people, you don't want to get this type of history from us. Suppose we pass on, what will you do? Yeah, we will die with that kind of history. They have done a lot of mayhem to the black man for over 500 years. I condemn them. I curse them. I curse all cyclones. I curse all hailstorms to finish them up. Every time America fights out, killing people, whether the Russians or in Ukraine, usually God answers them, and they have never known that. The Americans usually just sends them pestilences of hurricanes and others, and they don't know. They don't know. Why is it that every 20 years the American president is either assassinated or there is an attempt to assassinate? Why? You count from just the recent one, 1963, J.F. Kennedy. You count every 20 years, you will see that an American president is attempted on or assassinated, whether George Bush or whatever. Do you know why? And can they tell you? Yahudi cannot tell you. Because when they colonized America,
when they colonized the ninjas, the Namahoks, and the others, the ascetic culture there, the chiefs were good. They called them, deceived them, and said, we are talking to you, we come in peace. We want to be with you. So the chiefs of the ninjas, Namahoks, and the others come to sit with them, thinking they are making a pact maybe of trade and whatever. And these are foreigners who have come. The colonialists, Marco Polo and the others, Magellan and the others, killed them. All the 20 chiefs were assassinated in a meeting. And that curse lives with these Jews in America. It lives with them. And they know it. What I speak, they know it. Even if you kill me, they know it. That's why every 20 years, an American president is attempted on. Just recently, Trump has been attempted on. He survived. He survived. Obama, about 7 times they are attempted to kill him. You see? So, this is the history I want you to know. They hide it from you. They cannot tell you. I'm telling you now, because I'm a Rastaman. Because what I say, I'm inspired to say what I say, because Jah has blessed me to say it. The prophet of the recent times. Onechibuze kirala. Mpozi ogezezaako okukwatagana n'abarasita abalala okuva mu mawanga amalala ddala nga Jamaica. Yes. Kubanga ate owunyisa enjiriri y'abarasita mu nsi yonna. Rasta is a movement. Naye abazungu bagenda ne babiyingiramu ne baleeta kye bayita Pan-Africanism. Rasta is purely black, or one with a black, something black, a gene, black gene in him. This is why, njagala nkubuuze, is Obama black or white? It's black. But in America is black. Do you believe he's black? That's why we have words like mulatu, we have words like chotora, the mixed blood here in Africa. So Obama is not black. Obama is half black, half white. Okay? But in America is regarded, the moment you have any black, the white man fears a black man. The white man lives in hallucinations of black glory because he knows he's the first man, original man, and the strong man. They know. Any white person fears and lives in hallucination for a black person. That's why anybody with a black ancestry, you go back to the Bible. King Solomon, King David. Do you know the grandmother of King David? Ruth, great-grandmother of King David. Ruth, she was black. She was black. Okay? Solomon, the mother of Solomon. You get the widow of this man, the soldier. Yeah, of course. That any great king in the Bible, whether David or Solomon, they had black ancestry. Rather, you go and say I'm deceiving. Today now, dispute it, and I will prove it from the Bible. I've just proven here when I started with Nimrod, the son of Cush, and Cush, the son of Ham, who are regarded to be black, but it is the one who influences the world, you see, everywhere. And it is written in the Bible. I do not know how it escaped them. They would have removed it, by the way. This Yahud. Yeah, so I want to thank you and say, let me end here for this lecture today. We will get some other time, and we do preach Rastafarianism, and Rasta is black, and once you are black, be proud and know that the black man is the most intelligent in the world. Most intelligent. Why are you intelligent? Because of your skin. Because of your skin, you are fully solar charged. The radiations of the sun have charged you up in the cosmos, because we are part and a parcel of the cosmos. And so, that is what we are. And today, the white man lives in fear, constant fear and hallucination of the black man. This is why he must fight you and downtrodden you that you don't raise. But over 500 years ago,
we taught them what to do. I wish that you learned, you read books like Africa, or rather Europe learns about Africa. You would know these are books we read when we were still in primary. I wish to say the young, intelligent academician today, raise up, get up and stand up. Bob Marley said, get up and stand up for your rights. Not within Africa. No, there is a devil with horns, with a tail, by the way, who is from somewhere in those lands across the seas. And is the one coming for you. He's the one confusing you. He's the one who has taken away your mind back to the Silicon Valley through WhatsApp, Facebook, Twitter or X or whatever the case. He's the one you are paying your tax to, allegiance to, the beast of the Bible. He is the beast. The white man is a beast. And treat him as such. I have no qualms about that kind of thing. This is the rhetoric the young African, the black man, should learn. Our forefathers, Kwame Nkrumah, Emperor Haile Selassie, Jomo Kenyatta, Obote, Mandela, Hufweti Bwinyi, Kaunda, Kenneth, and others fought for. The revolution must be taken forward with you. Do not go for a minor enemy. You look at Museveni, Ruto, or Suluhu, and you think they are enemies. No. The enemy is in the dark. The enemy is as white as snow. These are the people Enoch, the books of Enoch talked about in the Bible, and they removed it. They removed those 3 books. Because Enoch said, I see a white devil with the eyes of a leopard, glittering eyes. He is Satan himself. White man is Satan. I thank you. Huja bless no man curses. Majesty Emperor Selassie. Rastafari. Okay. Abadde Rastaman, MP John Musira era nga abantu bena Misrindo abagala nnyo. Simanyi bamujja mwongera taamu oba ye chacha ayagala oba ayagala ajja tubulira mu interview eddako. Then atubulireko kuba omusajja ono y'omu ku basajja abaleeta government ya NRM mu buyinza. Atubulireko emyaka 4 government ye gemaze mu buyinza. Erina kyetugaseeko nga bugisu kuba struggle yonna ya NRM tuyinza okugamba nti tulinako nga at least 40% okubanga twataasa nnyo President Museveni mu biseera bye ng'akyanoonya entebe wa President wa Uganda. So ndowooza etupika etugenda okubanga ate tuddako kubanga ate tunyumyako naye saako n'otubuulirako nga bugisu tusobola tutya okuddayo ku ntikko nga we twali n'abasajja ab'amaanyi nga Pakabbulo n'abalala ab'amaanyi abaaliwo.